So tuli ku Hotel Africana. This is Hotel African parking, so everything is on point. Wakuba nkuba itandisotonya naye, so tulina okubeera wano mu Memories of Good Life. Ya stage nga bw'ogiraba yeeyo, amataala gaago, manya screen, no screens. So by tomorrow, by today, ekiro buli kimu kigenda kuba kiwedde. Ya ensonga nene tulina okajjuza kano, Memories of Good Life, ate mulina okuzijjuza bantu mmwe. Manyinadde nkola ku research, naye ndaba akayimba ka Wizo ng'ali wamu ne radio nga bayimba Corruption, ate nga mugamba baagala bayimbi babayimbira bintu byammwe ate nga abakulu babiyimbako. So ndowooza this is the big day tomorrow. Simanyi oba 2nd August eriko muyimbi omulala more than this. Naye nga stage yeeyo nga bw'ogiraba wano, olindo agenda okusabulira endoogo mpaka kuwulira bulu stegeti. Ya bali mu kupanga bumateriza n'enkuba eyagala tukuba. So let's pay tomorrow because akitegese ye generation promoter nga oba muyita, ndowooza ogiraba stage anko endo okyulira wano segeti lwonfuna. Enkuba etandise otonya, so tusaba olunaku lw'enkya ebeere free and good because olunakuja tulina okuwulira endongo mpaka kuwulira bubi stegeed. Yeah mama, enkuba nayo so okay yambukire eno waggulu kuba munange aba ono amita katia naye nga stage ya jeje ndo zala matala staged ya nga obiraba buli kimu we kiri stage yiyo yali esenkuba. No.
So tuli ku Hotel Africana. This is Hotel African parking, so everything is on point. Wakuba nkuba itandi sotonya nae. So tuno kubera wano mu Memories of Good Life. Ya stage nga bwogiraba yeyo amatala gago manya screen no screens. So by tomorrow by today ekiro ekimu kigenda kuba kiwedde. Ya ensonga nene tulina okajjuza kano Memories of Good Life ate mulina okuzijjuza bantu mmwe. Manyinadde nkola ku research nendaba akayimba ka Wizo ng'ali wamu ne radio nga bayimba Corruption ate nga mugamba baagala bayimbi babayimbira bintu byammwe ate nga abakulu babiyimbako. So ndowooza this is the big day tomorrow. Simanyi oba 2nd August eriko omuyimbi omulala more than this. Naye nga stage yeyo nga bwogiraba wano mulindo agenda okusabulira endongo mpaka kuwulirabulu stegeti. Ya bali mu kupanga bumwatiriza n'enkuba eyagala tukuba. So let's pay tomorrow because akitegese ye generation promoter nga oba muyita ndowooza ogiraba stage anko endo ojulira wano stegeti wonfuna. Enkuba etandise otonya, so tusaba olunaku lw'enkya ebeere free and good because olunaku lwenkya tulina okuwulira endongo mpaka kuwulira bubi stegeed. Yeah mama enkuba nayo soke tambukire eno waggulu kuba munanga aba ono amita katia naye nga stage ya jeje ndo zala matala staged da nga obiraba buli kimu wekiri stage yiyo nga alyesenkuba.